Abalamuzi basatu abakooti enkulu olunaku olwaleero batandise okuwulira emisango egivunaanibwa abantu asatu mu babiri nga wano kuliko Sheyuns Kamoga, Molta Bukenya, Shei Siraji Kawooya n'abalala avunaanibwa emisango okuli ogw'okutta abasiraamu mu ggwanga, ogw'obutujju, ogw'okugezaako okuvujjirira abatujju ensimbi wamu n'emirala egyekuusa ku butujju. Bayatabda ku kkooti enkulu ku saa bbiri ez'okumakya mu bukuumi obw'amaanyi ng'abooluganda n'emikwano bangi tebakkiriziddwa kuyingira mu kkooti nga basigadde walako ne kkooti era nga bakira bayomba n'okwekokola poliisi olw'okubagana okulaba abantu baabwe mu kkooti. Abalamuzi abasatu abagenda mu maaso n'okuwulira emisango gino kuliko Ezekiel Muhanguzi, Peris Tuhaise n'omulala. Ebyokwerinda binywezeddwa okwetooloola kkooti ne munda ng'okuwulira emisango gino bwe kugenda mu maaso nga n'enguudo ezimu zeddwamu emisanvu. Abawawaabirwa emisango gino baagiza wakati w'omwezi gwa December mwaka gwa 2018 ne 2015 nga kigambibwa nti beetaamu kutta Sheikh Abdulkadir Muwaya, Sheikh Mustafa Bahiga, Sheikh Hassan Kiria wamu n'ogezaako okutta Sheikh Haruna Jemba n'abalala. Bapulida baabwe kuliko Kalebu Araka, Fred Muwema ssaako n'abalala bangi. Abamu ku basibe okuli Kinene Amidu, Ismail Ssentongo, Yusuf Kakande ne Musa Isa Mbiru nga bayitamu bapulida baabwe okuli Kalebu Araka balumiriza omuduumizi wa poliisi General Kayihura okubajjaluzira n'abatwala ku poliisi ez'enjawulo nga babakaka balumiriza Sheikh Yunus Kamoga ne Dr. Gurekiyingi nga bwe beetaba mu kutta amasheyi nga basuubiza ssente, ennyumba, abakyala n'okubata. Ssentamu Yusufu y'omu ku bantu asatu mu babiri abali ku musango guno gw'okutta basheikh. Ekigo ne bamutwala e Nalufenya, ne bamugyayo ekiro, ne bamutwala ku ssaawa mwenda ez'ekiro, ne bamutwala owa IGP Mr. Kayihura n'amusuubiza nti singa ayogera ekintu kyonna ekipiininga oba ekirumiriza Dr. Kiyingi nti yenyigira mu bikolwa by'obuyeekera ajja kumwa miliyoni 12. Kibi nnyo okufumba obujulizi ku muntu yenna, kibi nnyo. Omusango guno abalamuzi abasatu okuli ne Jen Kigundu bagwongezeeyo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogujja. Joseph Innocent Senfuma ne Judith Nalugobe bakusakidde eggulire lino lwa Bukedde TV.